waliopulideko mchitu chonati mwenye kwa msanze waliwenda wiko mwajenwa kakati atuwa kumpa chine chifo china ngano ukulia oba chigenda kuongera bonge zimanyi mkulia kuange tange mweste nasa nyustu se nyosto nyo kubalastava abo beba mkubanda vya ufuza abaze wako yusa katemba obobu wakaza nyirizi obobu tusiza na ukulonde bwa mbifebi obobu na njizibuwa Ekirowoozo ky'okweyambisa katemba mbyobufuzi Segilinya agambe kiki kizaale. Nze kuvanduza we natandika okutegeera n'enjagala ebyobufuzi embeera yali ya bwavu nnyo waka ne mune twalinangawo ka TV ka black and white kakati ng'angoberera nnyo ebyobufuzi. Okweyambisa katemba okutuuka ku bukulembeze bw'ayagala yakitandikira mu primary ye Kaddugala e Butale e Masaka. Abakulira essomero lino bwe baamujja ku lukalala lw'abaagala okwesimbawo ku bwa head boy w'essomero olw'okuba teyali wa kisulo. Ngamba abaana nti banne twerwaniko buli mwana anona emmere leero tolya teeka ku ofiisi y'edmaster. Abaana ne bawuliriza omulanga gwange buli yajjanga emmere nga gyagiteeka ku ofiisi y'edmaster. Buli yajja emmere ng'eryoka yeetuumawo ku ofiisi y'edmaster kolwa abaana tebaalya. Essomero ne ndisulamu ensasage tawuni lutabuka mu ssomero ne bagamba nti ani ajeemesa abaana nti Segilinya ne bagamba okulya mumala muteeka ku list ffe gwe twagala. Kyokka agamba katemba yekkatamala era olina okulaga nti ofaayo n'eri abo b'oweereza. Mu primary okufaayo yakulagiranga ku bikajjo bye yajjanga ekanaagabira abayizi ate mu secondary abayizi yabaliisanga ku nsimbi ze yajjanga mu mazzi ge yakimiranga abantu akawungeezi nga nnyuse ku ssomero. Twalinanga omukyala amwitanga mama Musi ng'ayina ka kantiini awo atunda muwogo atunda chapati kati nze nga Segilinya nnyina bwe nkola nga ngenda ku break ne mugaali otoguza bantu ssente zino buli ajja muwe buwi. Newankubadde enkola n'abantu bagiyita katemba Segilinya agamba si bwe guli kuba ebibyo ebimala ne bivaamu ebibala kyagamba nti kyekyandibaddewo ng'abikutte kimpowooze. Buli kyesirikidde era ne constituency eyo nga yeebaka olaba mu Kawempe North constituency enguudo ezolaba ezikoleddwa maze kuyiwawo mubiri bamaze kunkuba migo emyalo egyo gye mulaba egikoleddwa maze kuyiwawo mubiri. Akozesezza ekyokulabirako ky'ebyaliwo mu Paalamenti mu kaseera k'atogikwatako byasuubira byandikoze n'afuna ky'ayagala ng'ayita mu gwe bayita katemba. Nenga weewuunya abaka abali mu Paalamenti eri abasinga baalina kye balina okukola. Nze nali ku TV nga nnengera nga ndaba waliwo ekibulamu awo ati si nandyetisse kadaaga okumwetikka n'omuyoola n'omwetikka bw'oti si kibi omuntu nga tomukubye muyoola omugeyi kiki ky'oliko nnyabo kiki ekwatibwako tunda butu. Bw'atandika okumenya byatuuseeko mu by'obufuzi mu bulamu bwe olwa katemba agamba Tomoni. Apolochi yange manyisiza abantu bangi ensine manya apolochi yange enfunisiza emikwano mingi kintambuza amawanga nalisimenti ndiri nyakunyonyi kugenda jira kulole ya matoke nga nveka dugala embera y'ebyobufuzi eriwe ensangi zinagamba yakwereega bicya nga n'olwekyo teyeetaaga bakiwombe oba beteekamu olukungu oba mu mbeera nga n'okufoosobola okuyiwawo omubiri bantu batya bantu ge bawulira mbi ule ensi naloza patrona dduka. Profesa Sabiti Makalo omukugu mu kusunsula ensonga z'ebyobufuzi annyonnyodde lwaki bannabyabufuzi beeyongedde okwettanira enkola eno. E generation eyayitako myaka giri oba emyaka gyange bakazanyirizi bali tubabatwala seriously okwegamba abantu bali balowooza mwana wo bwafuuka kazanyirizi aba afeirinze oba tasaksidinze mu life kyokka ebyo byonna byayiseewo bya myaka giri egyayitawo kakati tulabira ddala nti mu nsi yonna bakazanyirizi ne bagana katemba be bantu abeekoledde amanya amanene. Profesa Sabiti era nnyonnyola lwaki abalonzi bayinza okulekawo omuntu nga ye profesa ne balonda eyeebonga. Kyokka Segilinya ya resonatinga nnyo n'omuntu wa bulijjo eky'omuntu wa bulijjo ky'ayagala Segilinya kimuwa ayagala okusanyuka Segilinya ng'akimuwa ayagala ku ekintu kigambe kimukolera omuntu wa buliyo kimukola Segilinya asobola kukimuwa nze profesa kyesimuwa. Ku kyebuuzibwa obanga ddala bano basaanidde okubeera mu Paalamenti profesa akirambuludde. Ngamba nti ye society tesobola kubeera mu abo aba hard thinking abayina kubanga balowooza kyokka nga balowooza ewala mwiyo okubeera mu bakazanyirizi nabo bayina kubeera mu Paalamenti. Kwegamba nabo batwaleyo eddoboozi lyabwe liwulirwe. Era agamba ebyobufuzi bikyuse nga kati ba profesa basigalidde kukola bya kikugu byokka. Kyokka n'alabula nti weewaawo bannakatemba basaanidde okubeera abakulembeze naye ekitundu ekisinga obunene kyandibadde ky'abo abakugu. Patrick Senyondo, NTV ku ssaawa emu.